tucha lifena wakati mukwanu gwange munsongo kuzeke nenya no kutunulire bitambulide gojo tabadde nze kalule okongera okubanga lwakiri nkutusako wakaje nabwatu ngabwala biseko lunako olwali nsonga munsonga ngabuzitambula okweke nenya mukwanu gwanga gagafayo njagala kati nkutwale kumba bede benseno okuwagala okubanga nkulaga omusajja ow'eggwanga lya America abwavudde atekati okutandika okubanga akaba twawanga ntulege kyeki mukabya abasajja baggwanga lya China wamuna gwanga lya Russia anti omusajja agamba okimanyi nti tubadde tufaafagana n'omusajja omurussia nga tufaafagana bibye n'owa China naye nga tufaafagana naye bibye okimanyi nti bano abayaye kati batandise okubanga bakwatagana mu ngeri y'okubanga omu ayamba nnyo ku munne ne munne asobole okubanga ayitimukanyo naddala mu nsonga ezeekuusa ku tekinologi w'ebyokulwanyisa akofa America Police sooka olutuwe bulungi kati America mukutuuka okubanga lutuwa bulungi tugamba nti omusajja ow'eggwanga lya Russia atandise okuyamba China okufiiringa the nuclear missile silos zisobole okubanga zituukana n'omulembe mukutuukana n'omulembe zino ziringanga eziri mu kutayaalisibwa okubeera standby okubeera ready okutondawo embeera kweggamba eraga nti senga akasambatuka k'omutawana kabeera omu dduniya basobola n'okuzikwatako okubanga zikola emirimu mu bufunze kuno kuba ku deploying nuclear missiles omusajja n'atuuka okubanga ziteeka mu mbeera nti kati olutalo we lujjira akasambatuko wonna we kabalukirawo ziba zisaanidde okubanga bwekityo zikola omulimu nti kutuuka kukola bukuzi decision bwe tugamba nti zigende zibalukire ku mutwe gwa gundi olwo nga tewakyali kyakuzzaako kyonna nakugamba abantu ffenna nga tulina zituyita nuclear weapons tuba n'ezo zituyita eziri deployed nuclear weapons ajuli abalamu wano nakubulidde nga America yakanzeemuko naye gamba egenda ku increasing a number of deployed nuclear missiles mbyogedde ebbanga ddene naye nkulaga nti omusajja omurussia mu nsi yonna yasinga okuba ne nuclear omungi kabeere nuclear ali deployed ali ready to fire kitegedde be basinga omumerika n'addako kati omumerika akugamba olw'embeera gye tulimu atwagala naffe kati okutandika okubanga twongera ku bungi obwa deployed nuclear weapons tugezeeko okubanga naffe twoleka nti tuli steady and ready okufaafagana n'omuntu yenna singa wabaawo kyonna kiba kibalukidde lwakiri mu dduniya gy'olaba eno ekyo nno kyakanza amawanga mangi nga bagamba gye bayita arms race yennyini omusajja okutuuka okubanga alowooza ne kwekyo kabonero akoleka arms race etaliiko kubuuza kwonna ekyo kitulaga bulazi nti kati essaawa yonna na mukwano gwange lutalo olwannamaddala lwe lugenda okubanga luddako kaakayi tumala okubanga tuwulidde omusajja omumerika nga akisenyezzaako nga bw'agenda okudeployinga nate nuclear weapons lwe bategedde nga n'omusajja ow'eggwanga lya China sebwetatudde bo abadde amaaso bagakanulidde mu Russia nga yalina those deployed weapons mu bungi kati bakizudde luvannyuma ng'ate omu Russia ali mu kuyamba China basobole okubanga bafiiringa the nuclear missile silos okusobola okubanga nuclear ateekebwa mu mbeera abakungu ku defense department y'eggwanga erya Russia erya America bagamba nti Russia is supplying China with reactor fuel nga bategedde nti bano abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya China waliwo ekibadde kibulamu ate nga bakyetaaganya ate ng'omusajja omurussia yakirina beetaaga okubanga lwakiri mukwano gwange bakakasa nga silozi zaabwe ziba empowered with nuclear capable intercontinental ballistic missiles as they accelerate modernization of their nuclear forces ekyo kyebatunulidde kati ku musajja omuchina ng'omurussia ono yali mu kubanga abayamba ku bulyawo akabadde kabulamu bwe kibanga ekibadde kibulamu kyekyo kati ffe katubayambeko okubanga lwakiri ekyo nakyo tutuuka okubanga lwakiri mukwano gwange tukijja mu ddiiro China mwongere okubanga mufuuka bakabejja China solo expansion is being fueled by Russia literally as Moscow supplies China with highly enriched uranium reactor fuel which supports the production of weapons grade plutonium oyo bamuyita VP Naranga acting assistant secretary of defense for space policy bwatu bwatuuse okubitugambira ku Center for Strategic and International
National Studies nti bonga ku Pentagon bamaze okubanga bakakasiza ekyajja bukati omusajja w'eggwanga lya Russia akyagezaako okubanga bwati abaleetera newankubadde China eri capable of producing its own highly enriched uranium batugamba waliwo endagaano ze bagenze muno mu Russia which already has decades of extensive experience with the first breeder reactors to obtain HEU. HEU ye highly enriched uranium fuel for specific projects. Abasajja bakugambye newankubadde nga China n'obusobozi bino okubyekolera kubeera ebyekolera bulijjo naye olw'okuba nti Russia emyaka gyemaze mu nuclear energy emyaka gyemaze mu nuclear weapons emanyi obusonda bwonna wawe enkwata omulimu ne gutambula bulungi wawe enkwata omulimu ne gwanguwa kati ekyo omusajja mu China kyabadde asinga okubanga yeetaaga musajja mukulu amanyiddwa nga Vladimir Putin ekyo n'ekiviiriddeko abasajja mukwano gwanga b'eggwanga lya America okutandika okuba na te bakiikira ensingo omusajja w'eggwanga lya Russia ne bagamba naye omuntu ono ddala ddala alifalumba eki omusajja mu Russia n'otuka okubanga ofaafaagana naye n'omanya nti oyinawe omutuusizza oba okyali mu kufaafaagana naye ate omusajja omu China n'asituka omuchina n'ogezaako okubanga bw'oti omuzza wansi aleme kubanga adduka emisinde emiyitirivu naye ekisiraani ky'omu Russia ne kiva gye kivudde kijje kimuyambe kati abasajja bali mu kusaba saala bagamba nti ayi Maria omubiikira munnange jangu otuyambe bako kyokola abasajja abeggwanga lya Russia kubanga waliwo ebituuka n'okkiriza nti enkwe z'obadde okola ku mulabi w'ogoyita omulabi nga ziganye n'obiteekamu Maliya omubiikira tolaba ne Uganda kati twabiteekamu Katonda gwe twabirekera mwabikwasa waneeno aginnasa ntegesebagala ne mubimujjako ne mubikwasa besigi ne mugamba oyo engeri gyali mando mando yagenda otuyamba okubanga atwalaganya omusajja mando mando akaddiye n'okusinga n'omusajja gati njala nkutegeze nti eno struggle kukaddiya abasajja basemogerere bafuba jo nasa ntege sebaggala yafa kakati nebes nemubikwasa kyagulanye kyagulanye waliwo watuka n'agamba nti akati bino katubirekere Katonda yekka awo tuka n'ogera kambingize mukama ng'oli agamba nti luyo badde weemaliriranga mungu tomweta tomwetaaga namaanyi ga mukama kati ne kino njagala nkutegeeze struggle ya America okukkakkanya Russia n'eggwanga lya China kati bagamba kati katubakwase mukama tubakwasiza Maliya omubiikira jangu munango otuyambe ekyo tuyambe Maliya omubiikira omusajja w'eggwanga lya Russia atufuukidde wano ekizibu China ebadde ezimba hundreds of silos naddala mu bitundu byayo eby'obugwanjuba nga mu bagenda okutereka ICBMs intercontinental ballistic missiles bagezaako okuyitimusa their rapid nuclear counter attack capabilities bwaba nga waliwo embeera yonna ey'omulabba yigamba ng'omu America n'agezaako okubanga bw'ati atwereega mutumubalula tutya mangu mangu so we assess that the People's Republic of China has completed silo construction and has began loading them with missiles naye nga abayambako okuloadingamu vizi missiles with technology w'omulembe ogwaddala bamuyita musajja mu Russia bino byonna mu America yabitugamba ne batugamba nti kati expansion eno ne diversification of China's nuclear capabilities ekyamazima tubadde tukisuubira okubanga kya mu myaka gya walawalako naye olw'okuba nti kyalina ekisiraani ky'omusajja w'eggwanga lya Russia akyongedde obayamba okulaba nga lwakiri omulimu guno baguddusa kati omusajja mu America agambye we are to adopt a more competitive stance in our nuclear strategy bwe kibanga Russia n'omuchina batutuusizza naffe tugenda kati kubanga tukyusa tugenda kuleeta enteekateeka nyabule nnyaanya egenda okubanga eraba abasajja bakulu abo naffe nga tubavuganya mu ngeri efaanana okubanga yasimba lutimbi lwa vaibu nyongera okwebaza gwatambula nange.